Uganda yemu ku nsi za Afrika ezikyalwana n'ekizibu ky'abakyala abafiira mu Ssanya n'abaana be bazadde okufa nga tebannaweza myaka etaano. Emyaka etaano emabega omuwendo gw'abakyala abafiira mu Ssanya gwali waggulu nnyo ku bakazi 10,000 abazaala 336 baali bafa. Alipote yafulumizibwa mu gw'omuwendo omwaka guno eya Uganda Demographic and Health Survey okuva Ministry y'ebyobulamu eraga nti wabaddewo okusenvula n'okulongoosa mu mpeereza ezaba mama abazaala. Omuwendo gw'abakyala abafiira mu lutalo lw'okuzaala kati guli ku bakazi 189 ku buli bantu 10,000. Abaana abato abafa nga tebannaweza myaka etaano omuwendo nagwo gukidde ddala okuva ku 151 okudda ku 52 ku buli baana 10 abazaalibwa. Abaana abazaalibwa nga tebatuuse ne bafiira mu nassale nabo bavudde ku 3 okudda ku baana 2. Ebitongole ebyenjawulo byenyigidde butereevu mu nteekateeka eziyambako gavumenti okulongoosa ebyobulamu by'abamaama n'abaana okumalirawo ddala ekizibu kino. Mu mbeera nga bwe tuli tusenvuddeko naye twagala tuvaate mu kusenvula tubeere mu buwanguzi nga abamaama tebafiira mu Ssanya, abaana tebafa nga tebannaka wansi wa myaka tebannatuka waggulu wa myaka etaano. Amalwaliro mwenda agesudde mu bitundu ebiri ewala n'ekibuga naddala gali ku bizinga gafunye ebyuma ebigenda okutuusa obujjanjabi ku bamaama wamu n'abaana baabwe. Amalwaliro gano kuliko Kalangala Health Center 4 ne Bukasa Health Center 4 mu disitulikiti ye Kalangala, Bubulo Health Center 4 e Manafwa, Butoro Health Center 4 MPG, Kasanje Health Center 3 e Wakiso, St. Monica Birongo Health Center 3 e Kalungu, Namwewa Health Center 3 ne Nawaikoke Health Center 3 mu disitulikiti ye Kaliro. Rotary Club ya Kampala Sese Island yewomye omutwe mu nteekateeka eno. Mulimu ebyuma bya mirundi mingi. Mulimu ebiwa abaana oksijeni bwe babanga bali mu bwetaavu obwa oksijeni. Mulimu ebituyamba mu kufumba ebyuma byetukozesa mu kuzaala. Mulimu n'ebintu ebikozesebwa mu kulongoosa amalwaliro. Kateete tugenda kukoma ku byuma naye n'abasawo abagenda okubanga bakozesa ebyuma ebyo. Byetukola nga abalotale byabadde bikolewa gavumenti naye tukimanyi nti gavumenti yaffe tusobola kuwa bulono tusobola kubeerawo. So etasobola kubeerawo ngaffe abalotale tujja ne tukwatanira wamu ne baana tuyamba abantu baffe. Tulina mikwano gyaffe ab'e Bulaaya batukwatirako. The incubators, as you know, especially the facilities they have really identified, these are rural facilities. Ekitongole ekibunyisa eddagala ki Joint Medical Stores kirina obuvunaanyizibwa okulabirira ebyuma bino okusigala ku mutindo gw'ebyobulamu. Kikulu nnyo bw'oba ofunye ebyuma nga bino eby'omuddwaliro oba medical equipment okulaba nti equipment eno esigala ng'ekola era nga ekola bulungi. Ne bw'eba efudde kikulu nnyo okulaba nti repair ekolebwa mangu. Abagabirizi b'obuyambi nga bano bazze beemulugunya ku byuma n'obuyambi obuweebwa gavumenti naye yo n'eragajjala okuteekayo abasawo n'ebirala ebyetaagisa okutuusa obujjanjabi obugasa eri abantu. Omutesitesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine agamba nti waliwo enkyukakyuka ezikoleddwa okutereeza emiwaatwa nga gino. Health Center 4 kati tetukyagiyita Health Center 4, tugiyita Community Hospital. Kati Kalangala eyo Health Center 4 egenda kufuuka Kalangala Community Hospital. Abakozi betwongeddemu kati tugenda okwongeramu okuva kuba abakozi 49 betubadde nabo okugenda ku bakozi 15. Abasawo abadokita beyongedde, bannansi beyongedde. Dr. Twina agamba gavumenti terina nsimbi kutuukiriza byetaago bya bannayuganda ebyobulamu naye bannamikago bwe bati bayambako. Carlton Scovia Nakamia, BBS Terefayina. Owebali nyo Carlton Scovia Nakamia. Mubufu bwe bumu ebyobulamu ebitamatiza naddala mu malwaliro ga gavumenti.